Omusajja yabadde ava ku banka, ku banka waffe ekyotera, ng'ava kuli manager ng'aleetera boss sente, kyuma ky'obuwunga eyo ekifuuta eyo. Kati nga actually yabadde atuuse ne mu compound y'ekyuma ky'emmwanyi, ng'abikkula emmotoka bw'ati aggyemu ekisawo, ensawo ya ssente, agitwale mugundi. Ababbi n'emmundu ezo ennene ne bajja nga badduka ne bakimusikako ne bazimutunuzaamu babiri. Tebamukubye? Tebamukubye, ne bazitwala. Omu bamusanze yeekukumye n'ekisawo kye, ne bamukuba amasasi ne bamutta. Abasirikale? Ekisawo kya ssente nga akyakirina? Naye ate omusajja nazzeemu omulaba mu mawulire n'agamba tannafuna ssente. Ono gwe bazibyeko? Naye ate nga kigambibwa, ate amawulire ge nasooka okulaba nti ate ssente yakola ki, omubbi bamusanga n'ekisawo kya ssente, miliyoni zaali 75. Miliyoni 50. Miliyoni 50. Kati ate ssente zalagawo? Naye kati okusinziira ku mwogezi wa poliisi, bwe yabadde ayogerako ne bannamawulire, yagambye nti emmundu zino, kuba kati ekyo tuyinza obutakigendamu nnyo sente zalagawa, naye kati tuyinza okutunuulira emmundu zino abantu bazifuna batya? Juzi waliwo wali enakawo, era ababbi bajja n'emmundu, naye bali baali babbi basiru, sirangako babbi basiru nga ne babba mobile money, baali bakukusa. Bakunoonyeeko. Abo babbi basiru. Bakunoonyeeko. Banoonyi, babbi basiru. Bagenda bamaze okubba sente miliyoni 130, ate bamala bakuba amasasi mu bbanga. Nga sente amaze zikwata kati. Aye omu ne bamukuba ne bamu Kati ekibuuzo ne bamutwala ku poliisi. Ekibuuzo kibadde nti emmundu zino bazijjawa kati? Wano tulina ekyuma ekikola emmundu. Wano? Wano tulina ekkolero ly'emmundu. Wano? Eh, ate gundi bakolerayo ki, Nakasongola. Kasongola simanyi bulungi ebintu ebyo, sibitegeera. Nasembayo okulaba nze ku mawulire pulezidenti yatongoza missile. Missile? Eh, mwana yakola missile. Missile? Eh? Zino ezaffe zi ballistic missile? Eh, yakakola ne kagenda. Kakomawo, kalagawa? Kabaga kalina gwe kakoma. Ye gwali mwaka. Oba tulinayo assembly? Kirabika, maybe, I'm not so sure. So naye nga nze nquotinga kati ekyomukulu wa poliisi okuddamu oluusi ekibuuzo ky'abantu nti poliisi oluusi ebeera egoberera, newankubadde oluusi tuyinza obutafuna ripooti oba ripooti okufuluma abantu ne batazimanya. Ah, omukulu yagambye nti emmundu zino, bw'otunulira story eyo, baali bazibba ku basirikale babiri abaali bakuuma omukungu omu owa poliisi. Owa poliisi. Ezo ebbiri ezo SMG ezo? Eh. Ezo embaaya. Embaaya. Eh, bw'otunuulira ekyo ekika ky'emmundu kyebadde babbisa oyo omusajja gw'ogambye owa Owekifuuta. Eh. Oba Lubega, Ronald Lubega. Eh, ezo emmundu zitera kubeera n'abajjaati. Ziri ezalumba. Eh, ezo. Ezo, ah, ezo. Bwe zityo. Ezo embi. Aha, kati nalabye n'aba CMI bwe batyo. Kati omusajja ono mbu okubba emmundu zino, abasajja baali bagenze, baali batambuddeko nga bali wabweru, nga tebalina mukama waabwe, nga bali ku tugiyite lodge oba ku kifo ekimu nga bapangisizaawo. Kati naye poliisi kyeyeebuuza, kuba kati poliisi mu kunoonyereza kwayo egezaako okumanya bano batuuka batya okutambula nga tebalina mukama waabwe ne bagenda n'emmundu zino, era yabakkiriza atya. Naye kati gwe omuntu wa bulijjo, bino byonna oyinza obutabirinda, musigala n'okutya n'okwebuuza. Kati gwe nga munnamawulire, tuyinza okukubuuza, bw'oba ng'otunuulira obubbi bw'emmundu n'abantu be babbyeko, gwe olabawo essuubi nti mu bwangu ddala ekintu kino basobola okukinogera eddagala? Wetuquotinga amawulire ago, ndowooza ga Bukedde, agafulumiddemu engeri abayaaye engeri gye bafunamu emmundu. Abantu abamu abayogedde mawulire ago nga bagamba nti emmundu edda Edda? Si ebiseera emabegako, nti wabeerangawo abantu abamu nga bakola ku armoury, abasirikale, nga bapangisa ababbi. Wakati w'emitwalo 3 n'etaano. Ng'abasirikale bapangisa ababbi okusinziira ku mawulire. Ng'ali agamba nti mpayo ekizike, genda okole mission, komawo. Okusinziira ku mawulire. Abalala nga bazitunda wakati w'emitwalo 10 ne 11 ng'atunda emmundu, ng'ojje mugambe waayi. Okusinziira ku ki? Mawulire. Kitiisaamu. Naye omukulu wa poliisi agamba nti ebyo kati babinogera ki? Eddagala. Kati ziri ze baatundanga, if it was the case nti bazitundanga, kitegeeza ziyinza okuba zikola ki? Zikyali mu bantu. Zikyali mu bantu. Abamu bazibba. Ababbi nga owulira nti basazeeko gundi oba omukuumi w'amafuta nebamubbako emmundu. Nebamubbako emmundu. Kati ezo zibabbisizza, ate zo babeera bazijjawa? Kitegeeza baba bazifuna mu ngeri ng'eri gye basanze. Oluusi basanga abasirikale abo ne babalabiikiriza, ne babatuga, ne bababbako ki? Emmundu. Ate later on ne bazikozesa ate okubba eki? Ewalala. Naye kati ekyo kigambibwa nti kigenda kiggwawo, naye ate era obubbi bwaki bukyekola ki? Bukyagenda mu maaso. Omukulembeze yalagira emmundu ezo zonna zonna zikole ki? Zirambibwe. Okitegeera? Tuba twesigamye ku mawulire ago nti yalagira zirambibwe ebisosonkole by'emmundu, era nga teri ssasi lifuluma netamanya mmundu livudde mu mmundu ki. Kati naye ripooti egaana ate kola ki? Okufuluma. Ekyo wakibuuzizaako, ripooti lwaki tefuluma? Tikigambibwa nti mulimu abasirikale abo mu kunoonyereza bazibiikiriza. Naye nga baba bategedde nti yavudde mu mundu ya Peter Suuna. Ne bamubonereza silently. Silently, kubanga etteeka lyayita nti buli mundu erambibwe. Erambibwe n'ebisosonkole. N'emmundu. Naye ate abamu bakola bati, bakuba ebyasi ne bamakinga sure nti n'ebisosonkole babitutte. Nojja notasangawo yadde ekisosonkole kyaki. Kyasasi. N'obulwa wootandikira okuzuula emmundu eyakoze obunyazi obwo. Newankubadde ababbi abalagajjavu, nsobola kiyita nga bulagajjavu oba Katonda baavuddemu, babirekawo ne bakola ki? Bagenda. Oluvannyuma ne bakola ki? Ne babazuula n'emmundu eyo. Naye kakati osobola okuzuula nti emmundu yabbibwa ku nze, kubanga omusirikale agamba bo babasiba. Be bakola ki? Be babbako bakola ki? Already bali ku meere, bali Luzira. Kati bano ababbye, omu bamusse, omu akyayinaayina. Kati oli akyayinaayina alina yandibadde singa akwatiddwa n'atubulira yagifuna atya. Netuva mu stories zino zonna. Ate nze sometimes abantu abamu, lwakuba poliisi ebintu byeyagala bikola nga byakikesi, naye bayetagisa nesembulinga ng'oyo omuntu nemuteeka mu mawulire, pa akunya nadda wano, negwe bakunya nadda wano. Akunywa wa poliisi ng'akunywa n'omubbi. Eh, nga tulaba live broadcast UBC TV, wagijjawa? Eh? Ensi emanye. Si byakukolera lipooti mu nkukutu. Osanga enkola ya poliisi. Yes, bweri. Naye waliwo ekituuka nga waliwo yali president bwe yagamba nti ababbi abo basembulingiwe, tubabuuze kimu ku kimu nga tulaba ffenna. President yakyogera nako. Bababuuze bwekiba nga tteeka lyakukyuka kumalawo obumenyi bw'amateeka. Eh? Nga ddala Likyuka. nga ddala ng'omusirikale omu yagamba nti mu poliisi mulimu kawukuumi, nga naawe poliisi oyagala kwejjako obwakawukuumi. Omusirikale omu bye yayogerako yali ani? Nze yenyini si yagamba. Aha, President. Kawukuumi. Eh, ng'omukulembeze yagamba nti mulimu kawukuumi. Kati gwe poliisi bw'oba oyagala kugjawo nti ddala temuli kawukuumi, bwe liba nga kyetagisa na kukyusa tteeka, nga interrogations muzikole mu public, tumanye nti Suuna emmundu wagijjawa, nti bannaaye nze Suuna mundaba nagenda ku petrol station bwenti nensangawo gundi nemubba bwenti ne bwenti ne bwenti. Kati eno embadde nziza kubba bwenti, gundi yantumye, yandukidde mission bwenti ne bwenti, nti pa ripooti ki ezisinga awo gye twagala? Kiba kiwedde. Nti kakati aha, okkiriza nti wakikola nti ye genda Luzira. Oyinza obba omuwaayiriza. Ate muwaayiriza atya nga ayogedde awo nga ffenna tulaba? Kyeŋŋamba Suuna, oyinza okugamba nti Suuna ye yagintuma ng'omuwaayiriza. Mumuleete. Naye abuuzibwe. Naye abuuzibwe.